Weekend yeno ku Delta TV. Krom kagalana mu program Mami Eyakolamu. Mami yatani kwa kunko za sharita ku miaka mupithiri ngatunda nyanye na kasero. Ebyo nina tutuko bitunda ngatuli babiri ne mami. Naye ngobuuza okuva katale gye katandikira. Paka. Rachi. Mpisa. Nga mama ye yakigamba. Era nze mbuuza nze kola. Twali mu ddwaliro. Ne wabaawo omwana bamuleeta nga yazaala underage. Kati lumu ne ngamba nze nja kola. Ekintu ekigenda okuyamba abantu. Director ndi wa Salmah Institute of Beauty and Fashion. Era nga nkolagana nnyo n'abaana abawala ebiseera ebisinga. Njagala nnyo omwana omuwala, njagala nnyo omukyala. Tasubwa ku ssaawa emu mpaka bbiri. Mami Eyakolamu ku Delta TV. Tukole.